okusinga bwe tumazeeko atukozesa emirimu gy'ayagala atukyayise byatayagala tutuuke mu maaso ge ng'atusiimye tumusaba Allah bannyinaffe ne baganda baffe abasibudde obulamu bw'ensi abasonyiwa ebyo byonna byonna ebitatambudde bulungi so ng'ate bye bakoze nga birungi tumusaba abikkirize atopingeko ekisa kye n'okusaasira kwe abasonyiwe bayingira ejjana kuba abavudde wano ku nsi ng'omuliro bagutya era nga balina essuubi ly'okuyingira ejjana naffe bwe tutyo bwe tunaatutuuse mu budde bwe batuuseemu nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allah tukusaba otuwe ejjana otutaasa omuliro tumusaba Allah jalla jalaalu ataase baganda baffe bali palasitayini ku balabe baabwe ababalyazaamaanyiza okumala ebbanga kibeere nga kino kye kiseera kyabwe eky'okwenunula n'okufuna emirembe wamu n'abazzukulu baabwe n'abaana baabwe baganda baffe bafiiridde mu njege eno eriwo olwaleero etambula e palasitayini tumusaba Allah abasonyiwe ebyo byonna ebitatambudde bulungi mu bulamu bwabwe allahumma amin hadithi yaffe gye tugenda okusoma olwaleero hadithi ya 17 ya 17 ku peegi 114 ye hadithi efundikira babul mujahadati omulyango gw'okwerwanako omulyango gw'okulaba nti weebeereramu ofune ejjana weerwanako Allah akutaasa omuliro kwegamba nti tuzze tusoma hadithi zino nga zitukubiriza abantu okwebeereramu Allah jalla jalaaluhu yatutondera ebintu bingi ku nsi ebintu ebyo bwe yabitonda nga mulimu bye yatukkiriza okukozesa okulya okunywa nibye yatugaana nga tekyetaagisa magezi ga buntu okuba nti obireka wabula okubeera nti obeera obedient oba muwuliza eri Allah subhanahu wataala bw'agaana aba agaanye tonoonyereza lwaki agaanye ne bw'onoonyereza n'okitegeera alhamdulillah oba tokitegedde sigala nga obeera ogoberera okugaana kwe hadithi yawedde eggulo oba gye twamaze mu wiiki eziwedde Allah jalla jalaalu omukadde waffe abe kaweesi tukusanyisa okukulawa salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nkulabya ddala butudde kimerika barakallahu fiikum yongera edduwa Allah asaasire baganda baffe abali palasitayini eri okunyigirizibwa kwe balimu okulabika nti bakuluddemu ebbanga Allah abeere nga abatuusa ku buwanguzi allahumma amin tuzze tulabanga Allah jalla jalaalu yatugamba ku nsi kuno kuliko ebintu bya bika bingi mu bingi mulimu bye baatukkiriza okukozesa mulimu bye baatugaana okukozesa nga mu bye baatulagira okukozesa tulina kubeera nga twebaza bwebaza olw'okutuwa omukisa ogwo bye baatugaana tulina kubeera bagumiikiriza ku byo kubeera nti tubitabaala byakulya byakunywa ebyokweyagala mu bulamu bw'ensi Allah jalla jalaalu yagamba nabbi wategeeze nti huffati aljanna hadisi twakagisoma huffati aljannatu bilmakarihi nti ejjana ebisa ebintu ebyatulagirwa okugiyingira ebigyetoolodde nga wonooba obikoze ojja kubeera nti oyingira ejjana makarihi emyoyo gyaffe tegibyagala teri mwoyo gwagala kusiiba njala teri mwoyo gwagala kukwata ku ssente zyagwo teri mwoyo gwagala kugenda kunaaba gusaale almakarihi ebisaanyizo oba qualities z'ejjana ebitendo by'ejjana ebintu bye tusobola okukola tuyingira ejjana makarihi emyoyo gyaffe giwulira nga gizitoowererwa ebikolwa so nga wahuffati annaaru bishahwat so nga ate omuliro Allah yagwetolooza emyoyo gyaffe bye gyagala emyoyo gyagala nnyo bye baagigaana ate gikaluubirirwa nnyo bye baagiragira okukola ebigiyingiza ejjana so n'olw'ensonga eyo tukiraba nga emyoyo gyaffe tulina kulwana nagyo bulwanyi kubanga gyagala nnyo kkola giwankirawankira nnyo kkola ebyo ebiginyumira naye nga bigiyingiza muliro so nga ate gikaluubirirwa nnyo kkola ebyo ebigiyingiza ejjana kubanga emyoyo gyaffe giwulira nga gikaluubirirwa naye obugumiikiriza kw'ebyo omwoyo gwe bye gwagala n'oguziyiza okutambaala Allah bye yagaana n'ogumiikiriza alhamdulillah ejjana oba ogimaze
الصبر على المعصية أو كم يكريز نوتا كذا بيا أبو جيم ودينغو مويو غوغر شيخ جنبا توينزو كريز كنينا يي الله سبحانه وتعالى يتغامبا فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى ومونتو آينين سوني ندي ميردان تم ماسوغا الله نغنى كولا بيا يغانا نومالو أوكا يوكيرو مويو غو Nova mumbera nokuganti tetujja kola byo yagala kola kubanga Allah tabiyagala bitu yingiza muliro omwoyo gonosoro go controlling ane guta kolebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatayagala fa innal jannata hiya al ma'wa ejjanu mazajifura obuddobwo oid kati bwe tukugamba nti emyoyo jaffe jagala obwenzi emyoyo jaffe jagala obuli azamanyi emyoyo jaffe jagala riba emyoyo jaffe jagala okulya enguzi emyoyo jaffe jagala music emyoyo jaffe jagala bala naye emyoyo jaffe jikalubirirwa okukwata ku ssente okuteeka fi sabilillah emyoyo jaffe jikalubirirwa sadaqat emyoyo jaffe jikalubirirwa okusiiba emyoyo jaffe jikalubirirwa okusaala byowulira ebyo ebikumenya isbir alayha bigumikirize ojja kuyingira jjana naye omwoyo gwaffe buli kyegwagala ennyo ne kikuwankira wankira kyandiba ekyobulabe ekigenda okuyingiza omuliro misdaqan bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam huffatil jannatu bil makarihi ejjana yeetoolozeddwa emyoyo gyaffe byejiwulira nga olidde وحفتي النار بالشهوات ومريرو قويت وروزت بمي ويجافي بيجيت تاني لا أنا دلم بطوفو ولي رانغا أغابي ماليو سوري وكوزي چينتو يشكوبانغا چيري فيري سنستيف ونيمبولا موغوفي أغابي ماليو مچالا وكوجيزا إريو موامينغو مچالا يافودي Okiraba nga emyoyo gyaffe gyetanira nnyo abakyala okubeera nga basikira emmaali yaffe ng'abaami naye ffe ogenda ewaabwe kikafuuwe kabulengane kale emyoyo gyaffe tulina okubeera abagumiikiriza okuteeka amateeka ga Allah gonna mu nkola wadde nga tuwuliramu obuzito obuzito obwo bw'oba owulidde ng'omanya nti omwoyo gwo guli ku kigezo so tusaba Allah atuyise ebigezo mu buli mbeera yonna nti emyoyo gyaffe byejiwankira wankira byejagala dance music whatever ebintu ebyo byonna byonna byolawa ebyo bitwanguyiriza kuyingira muliro naye bw'omala n'oyimirira famule n'ogamba sijja kukikola yadde omwoyo abantu kye baagala alhamdulillah gw'omaze okubeera nti olaze obuvumu obw'okuyingiza ejjana so n'olw'ensonga eyo tukkiriziganye nti emyoyo gyaffe bye gitera okwettanira ne gisanyuka nabyo bya bulabe obaoliawo ey'okuyingira ejjana yaffe so nga bye batusomesa kuzuukuka kiro okusaala ani yali etaaza okusaza mutulootu otulo nga tunyuma ne bw'oba oli muli bubeezi nga teweebase naye ng'oli muli bubeezi kubeera nti olya buli bulamu bwabeebase nga gwe teweebase naye kasita weebase olwabeebase mu kifo ky'okuzuukuka osaale wakiri weebaka naye nga teweebase naye ng'oli mu buliri kubanga emirimu egituyingiza ejja n'emyoyo gyaffe giwulira obuzito mu kugikola n'olw'ensonga eyo tubeere beegendereza nnyo kubitunyumira tubeere beegendereza nnyo ku ebyo ebitukaluubirira obaoliawo ebikaluba bye birimu akalungi gye tulaga ebitunyumira bye birimu obuzibu gye tulaga tubeere beegendereza abasobola okwawula layini ez'ebbiri enjeru mu nzirugavu قال حديث أبي سعيد عبد العزيز بن ربيعة بن يزيد أنا أبي إدريس الخولاني أنا أبي ذر جندب بن جنادة أغامبا رضي الله عنه بصحابة أبو النبي تزيتون يتوقراكو ببفاكو حديثينو عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى أنه قال حديثينو حديث القدس bigambo bya Allah byasindikira nabi sallallahu alaihi wasallam abitugambe ebigambo amakulu gabyo ga Allah wadenga amaloboozi gabyo ga nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadith al-Quds Allah yayogera yadda amaloboozi ga nabi na ya makulu nga gaveri Allah buterevu Allah nga atukola nti ya ibadi baddu bangi inni haramtu dhulma ala nafsi ene wangi nganze Allah wa mwe
nazi nezi zake chigambo kulia zamanye ne wange ewa Allah mu ofisi yete kulia zamanye chila haramu kulia zamanye umuntu nga tutu seri Allah subhanahu wa ta'ala oyoye nagwa alibasali dewo ntuliwa kuyingire jana agenda kubera nga kiriza nchi alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala chansali dewo chechicho oyoye nagwa alibasali dewo kuyingire umulira agenda kubanga li satisfied and contented nti chitufu chiri nti ndi musimu Allah chasaze uwadenga agenda kunjo cha wali iyadhu billah agenda kuulira nti talia zamanyi zidwa wabula bamula mudde mu bwenkanya وكل صغير وكبير مستطر بامو عندك كشتنو نيشنيني وكل شيء فعلوه في الزبور بلشباك ورشد مفايرو الله سبحانه وتعالى قانو كو مكسا قامنت اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا سوكا ويسزي ممجتاو چونك السنة قانو كميزا كبالا وسوكو كاكسنت انملا يا الله تريم بلياز آمان علي ينجلو مولي لأغنى كوبي لانغا كاكسزانتي كيمازنا كوبي مسانا فاعترفوا بذنبهم بغي لكو كريزانتي انسوبيسي يا الله وابلا يا وي فسوه كان كابل انغاني لأصحاب السعير بغي نبغو ينجلي ايوا الله تريم بلياز آمان ايوا الله وينكانيا ايوا الله مزمغي نيني bituli tukai kwa nebiyo kusibu nzo kubamu obufere fere mugulamuzi okulienguzi whatever abado mtufu na abero mchamu abado mchamu na abero mtufu ewa Allah ebintu byakuddamu tufune justice obwenkanyo obusemba yokubwero bwa waguru Allah zalla jalalu atubuli langa isa kulimirwa nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamiti ya ibadi abado bange mwenna abasilamu na watali basilamu inni haramtu zulma ala nafsi ini wangi nganzi Allah wa mwe chitu wa uliazamanyi muziro wangi tiri uliazamanyi wajaaltuhum bainakum muharraman falatadhalamu era nangi mbufude uliazamanyi wakati wa mwinga teka ntichiri haramu tu uliazamanyi gananga tuliazamanyi anga muno tiwabanga wakati wa mwe omuntu ne muntu muno kubera uliazamanyi ngene wangi buchitali yo namwe nchifude haram tichibiranga wakati wa mwiri omuntu muntu muno kuyaza amanya munne subhanallah Allah wati atugamba ewo buyaza amanya tebuliyo ne wafa chifude haram chizira chichamu omuntu okubiranga lyaza amanya muntu muno obulyaza amanya wabikabinchi oyinza okundi azamanya mu byasente oyinza okundi azamanya mu byokwogera ngabye nayo gedde ku TikTok sibyo taddeko haza zulmu wa haramun alaik singa TikTok yali muntu yali badde wa mu jahannama buterevu kubanga sharruhu akthar min khairi mukuru TikTok bibi byasasanya biyitirivu nyo kusinga ebirungi byalinga mwenge Allah yagamba omwenge yagamba yasalunaka anil khamri wal maisir bakubuza omwenge nezara nga bali bakifunamu bagende maso nacho oba kirimu obuzibu kul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u linnas mulimuko eburungi eri abantu mwebuli Allah subhanahu wa ta'ala babwali feya lababwaka kasanti muzara nomwenge mulimuko emigaso eri abantu ate ha wa ithmuhuma akbar min naf'ihima nebo tukompeya linge birungi ebirimu nebibi ebirimu ebibi binji nyo kusinga ebirungi ebirimu ne TikTok osinga ya rabbi mungu yali kumulembe nga guli nayo bale gitaddeko nti omwenge ne zara ne TikTok bitambulira mu size yemu byambala sizes ezimu x large omwenge TikTok aha ne zara aha mulimu emigaso ne mbamu n'obulabe naye obulabe obulimu akbar min naf'ihima obulabe obulimu TikTok obuyitirivu nnyo okusinga obulungi obulimu bagattagatta ebintu by'otagenderedde ne baga nti byebibyo ne bikuzaalira eminyira ate n'ababiwuliza bakimanyi nti bipange naye ne bibajjusa ne bajjula awamu n'okukakasa nti si bwe biri kati ne tufuna obuzibu Allah subhanahu wa ta'ala ya gamba ati injaakum fasikum binaba'in singa TikTok kuletera maulire TikTok awwal min al-fusaq fi hadha zaman fusaq zaman injaakum fasikum binaba'in
tikiteko bweretanga amaulire fata bayanu musoke mugeite gerize antusibu qauman bi jahala mwandi yinzo kukosa abantu olwobutamanya fatusbihu ala ma faaltum nadimin nebuke saku machanga chemwako zo ba tikiteko mwejusa kubanga rabbi tikiteke sobolo kujjo muntu mubudde bakate ebintu bya seka kitini baleta ne bakate ebintu bya seka chebire ne baleta ne bakate bya seka kata ne baleta gwe babiwereza nayo kakasiza dalanti abwatu yabadde avuma mukulembeze bwatu yabadde ajerega musilamu ne bwatu yabadde ategeeza kuyambizi kegamba fatusbihu wala mafaltu kakati kumulembe kuno muntu atawe mutarawi kubera nti asobola okwesengejjera ensonga nabera nga tiktok ajifudde ensonga munango ozikiride ne tiktok tiktok ojja kutokota insha Allah bono batwegendereza kale Allah obulyazamanyi obuli ku tiktok Allah subhanahu wa ta'ala aganti obulyaza amanyi nabufura haram wakati wamwe nganene wange wichitaliyo buba obulyaza amanyi bunene okwogeza omuntu byatayogedde buba obulyaza amanyi bunene okuvunula ebintu kifuula nengo omuntu byatagenderedde kuvunula bwatu so ya yohannas ya ibadi abaddu wange Allah agambye ngaita kunabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni haramtu zulma ala nafsi buli muslimu yanali ku tiktok wegendereze nyo wala takfu ma laysa laka bihi ilm byote inako kumanya wali sirise hadisi nyingi nyezi tulabula wakulu linasi husna eri abantu fubokulanti obiranga oyogera bulungi ebintu tekawo bulungi okusinga okwagala okusasamaza notekawo embeera ereeta ebizibu eri muslimu munno gwe kyoyitanga ekyokuzanya kiyinza okufuuka ensonga ejja omuntu mu budde ate ng'abadde wa mugaso obaoliawo eri umma so tubeere very vigilant and careful abazuukufu ekimala ku tiktok ya jamaa kubanga tiktok etutaddeko ebiwundu n'ebisago biyitirivu abantu munanga abatalina independence okwetwala mu byentegeera ne babeera nga tiktok esobola okubafuga ne bategeera nga bwe badde tegeera basobola okutegeera ne bagamba nti tiktok byeyogera bituufu Allah atuleetedde omunnanfusi ow'omulembe guno tiktok atuleetedde ebizibu kale buba bulyaza amaanyi Allah yagaana obulyaza amaanyi ku mwoyo gwe nga ye ewe teri bulyaza amaanyi n'agamba waj'altuhu fima bainakum muharama fala tadhalam sagara muntu kulyaza amanya muntu munne haza hadisi fi mahalle ha egwiride dala hadisi eno mu biwundu byetulimu nga basheikh sheikh chiti sheikh cheyune sheikh nkata sheikh fulan abantu ne bamuzanyisa nga bamwogeza byatayogedde nga bamuleetera obuzibu olw'okubeera nti bo baagala kifunamu wadde nga kikosa omulala من حسن الاسلام المرء تركه ما لا يعنيه كالي بادي كيرونجي ومسلام وبيتكواتكو اوكوبيران تي وبيريكا كوبانغا كابولابي اوكوليا زامانيو مسلام اومونتو اويو سينغا مالانا كوسيبوانغا غوانسونغا فانت مسؤول امام الله اري الله الله جا كوبيران تي غوتشي فناني زبواكو نورونسونغا يونتي Tuegeni rezonyo Allah agambi ya ibadi baddu bangi inni haramtu zulma ala nafsi. Kumoyo kwangi, obene wangi, teri ulyaza amanyi. Wajaaltuhu bainakum muharraman falata dhalamu. Nchifudde. Echizira wakati wa mwukulyaza amanya gananga. Mwizo kulyaza amanya mubintu. Nulyaza amanya bintu bya munno. Oinzo kumulyaza amanya nomwogeza byatayogedde. Atine bireeta obuzibu. Ngatenga gwensonga kakati eyo gwe wenyini okukosa musilamu munno kiri haram so ndozane wenkoma o sheikh majwara obo tegedde jintunuzza nabagoberera baba batigedde obubenje obuli mu mbeere eyo nti baseke kitufu tukosebwa olwa tiktok wadenga abalala banyumirwa olwa tiktok Naye nga mukukosebwa ate tuyinza okukosebwa okusinga wo badde osuubira ne kibeera nga ate nawe kijja kukosa mu ngeri etali ŋŋenderere. Ya ibadi baddu bange. Kullukum dhallun. Buli omu wammwe mubuze. Subhanallah. Buli omu oli mubuze.
ilo kujako man hadaituhu oyogwemba nungamiza fastahiduni munsabob balungamya ahdikum jabbalungamya Allah atugambye tuli babuze okujako oyogwaba awogze kwaba ajizechi asaside namulungamya era nagamba munsabo kubalungamya mbalungamye kituba twetanire nnyo muswala kugamba nti ihdina ay Allah tuchimanyi nti tuli baterevu ne bogo tusaba otulungamye siratal mustaqima bulikadde tulungamye mukubo egorokofu eritali mu busamize eritali mu kuba bitabo eritali mu bulogo eritali mu bulaguzi eritali mu kweraguza buli kika kya shiriki kyonna kiyinza okunyiza tutaase otuteeke mukubo egorokofu sirata alladhina tusaba otuteeke ku kubo lyabo an'amta alayhim abayita wanongo bataddeko ebyengera n'obasiima nga be baani mu aya endala yagamba ulaika alladhina an'ama allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wahasuna ulaika rafiqa twagala tutambulire bannabbi we baatambulira twagala tutambulira abalongoofu we baayitambulira naffe tubeerenga bo tuteeke mu buwufu bw'abalongoofu nga ddala beebo be wasiima kuno ku nsi Allah naffe tusaba otusiime kubanga abo be balungi okuwangaala nabo nga tuvudde wano okusinga okuwangaalira mu sirata غير المغضوب عليهم totuwangaliza ku kubo ly'abantu abayita ku nsi wanongo banyigidde nga bojjo tusomera abalya bakiwaje eri bannabbi totufuula bakiwaje eri nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bo wanyigira bali b'ebisiyaga n'obazikirize enzikiriza eyali ey'obutawaana ennyo totuteeka mu kkubo ly'okwagala okulya ebisiyaga eby'abaami n'abaami eby'abakyala n'abakyala feke fe beene n'abantu baffe n'abaana baffe ne bakyala baffe ayi Allah tulungamye otuteeke mu kkubo eggolokofu eri abo be wasiima we baatambulira be balungi be twagala okuwangala nabo nga tuvudde ne tubeere mu tenti zaabwe غير المغضوب عليهم تتوانغاليزا بلامو بوافي مياكا نكاغا نسانفو جنانا چندا تانو چكومي تتوانغاليزا مبوبوزي تتوانغاليزا مكوليابو بوانيجي رانغا بالي كونسي والا الضالين تتوانغاليزا مكوليابو أبابو را منتناوانغالي مياكا چنانا نافانغا مبوزي يزالي وام سميزي ناوانغالانغا مسميزي نافانغا مسميزي واتري تلونغاميك kusawa ya fesemba yo totukirize teka aliyo nti walata mutuna illa wa antum muslimun tuyeke kuva kubulambu anso kujako nga tufuddeko nga tumazo kukiriza nga tuliba silamu kubanga inna dina inda Allah ili islam chitufu chiri nti dini ri ewa Allah silamu wamani yabtagi gaira l'islami dina mfala yukbala minu wekali tanda nga jakara kala nane dini nga sibu silamu munangu liburu gudemu Allah tagenda jikiriza sona urenso ngoye at least tukusaba kubisera byaffe bisembayo walata mutuna ila wa antum muslimun tutujambula mu bwensi kujjako ng'otujjemu nga tuli basiraamu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwangalize ku busiraamu atutire ku busiraamu tuzukire nga tuli basiraamu tubere n'abasiraamu Allah be yasiima n'ekyabulabe nnyo okuwangala ku nsi emyaka nkaaga wallahi n'ofa nga ate ofiiridde ku bubuze oba ofudde mu nfa y'abantu Allah be yateekako obusungu bwabwe ng'oli musiyazi Rasiya Allah yabateka ko busungu bwe. Somo mulembe kwa soma surati Hud. Olabo obusungu Allah byateka ku basiyas. Sala Allah kitase kikorwe cyo abana bafe na fike nyine n'abantu bafe bona Allah kibatase kubanga kikorwa kive maso ga Allah kinene. Kinene kiba muno. Kinene nyo kinene kinene tusaba Allah tutase. Ateka tinga kyekiri katale kibatembeta. Kye kibatunda. Bwe muta kirya tetuba wa saint bwe mukirya tuba obuyambi bonna bwe mwetaaga Allah ataba kikulembedde bibo byennyini abali mu kulwana abayisirayiri subhanallah saba Allah jalla jalalu tasa abantu abo saba Allah jalla jalalu abantu abo abatuleko abakakkanye subhanallah kubanga mufsiduna fil ard mufsiduna fil ard saba Allah bawo bulungamu abana abaganye Allah batutase Allah aganti fenna tulibabuze okujjako gwabalonze namulungamya yoyo mulungamu naye
abatannaba kulondebwa munsabe fastahiduni ahdikum munsabe nze nsaba busabwa munsabe nja kubawa munsabe okubalungamya nja kubalungamya tusaba Allah atulungamye اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فينا تويتا غاتو غامي مولي بابزي وكوجا كوغيم بانونغاميزا منسابين بارونغامي جاكو بارونغاميا سبا الله تتيكي مبانا مسابو برونغامو أتيتو مسابا الله جل جلاله بيتباتو مسابياتو رونغامي يا عبادي بادو بانغي كلكم جائع بليومكم ومجارة سبحان الله abantu bonna balaba mu Kampala bonna balaba ebungereza bonna bayala ilo kujjako man at'amtuhu oyogwemba nsazewo okuliisa fastat'imuni ut'imukum munsabo okubaliisa mbaliise سبحان الله kirinnye kya hidaya kale yadde yaddeko kubanga muswala tukisaba wadde nga tetukitaddeko nnyo birowoozo naye tukisaba Na ye banga liyempanga de, sitela kuhulila yungu silamu wa sabaka katonda kumulisa, oba Allah mulisa. Na chuhulila ngambanyi nafe, abataliba silamu, yotuina baganda, mafineba nafe, abataliba silamu, ngabatelo kusabe duwe, yotuwe mele yafe ya lero. Elaba asabanga neduwa, katibaji chusaba asabanga ya lero, katibasaba ya bulirunaku. Otuwe mele yafe ya bulirunaku. هذا أمر من الله الله يغامبو مبكا مننا مولي بيالا وكجاكو غيماندي سيزا فاستطعموني نبي مري نبي انديا مبين سابي اطعمكم جاكو باليسا ثم سابع الله تليس من خير الدنيا والآخرة الله تمسابع الله تكسابع مكما وفو تليس تولي بيالا Tulibeta abweryo kulya tukusaba otuliise. Subhanallah. Allah aliisa buli kitonde kyonna kyakyawadde obulamu ku nsi. Abantu bonna baalidde omugagga n'omwavu baalidde era bagenda kwebaka nga balidde. Okujjako baganda baffe bali Palestine tusaba Allah basaase. Naye bw'olaba bonna nasiisi w'abantu ali mu nsi yonna yalidde. Atai nesubi nencha tomorrow kulia ati ne yesterday yalia aine nimiro taina mugagga mwavu yalide subhanallah mwenna muri bayalo kujja kugwendisiza munsaba okubaliisa mbaliise saba Allah otuliise ato tuliise ebintu ebinatuyamba eri emibiri gyaffe bitatuleetere bukosefu na bulwadde eri emibiri gyaffe يا عبادي بادو بانجي كلكم عارين مونا مولي بكونيا إلا من كسوته وكجاكو قويم بانيام بازا سبحان الله فاستاكسوني أكسكم موسى بوكو بام بازا نجاكو بام بازا أبان تبانجو روالي روبا ينينغو ينايمي توجي أترابو سيتي بام بادي نينجي سيبو بولاري أنغوي وابولا الله سازي ووبا يتبو كونيا سبع الله توانبازي يا رب سبع الله توانبازي أتوغامبي موين نموري بكونيا اكتوفواني يا جايان بد فنو بكوية توابو سانغا كونو باتو ليتا تولي بكونيا باتو ليتا تولي بيالا باتو ليتا تولي بابوزي الله رنغم يبايا غالا نالي سبايا غالا Allah na yamba zabaya gara. Basajja bakulu bali kumakubo bayita bwerere. Subhanallah. Abawadde mmere tabawadde hidaya. Abawadde mmere ni hidaya. Atena abambaza. Laba Allah wakuina kebi yengira. Thumma latus'alunna yawmaizin anin na'im. Mbe werero kubabu za kubi yengira. Nakuwa obulungamu. Nakuwa ebyambalo wa yambala. Kati wajoli werere. Ninkwambaza Allah ngoezi ya yagalo kwambaza. Ninkulisa tanize mmeri. Ninkunyesa tanza mazi. Vyo nanga nzabirimu. Chikuwa birimu si kitawe si mama wo. Nzabirimu alisa kitawe alisa nyoko.
era tewali semwana wokunsasira nti anaaliaki wendi nesiga otewakala ala alhai alladhi la yamutu wesiga mirenzi omulamu atafa likakunera likirira nti omwana wange anaaliaki abazadde bangi abafudde abaana baabwe ate ne babeera nga bajja kusoma nga abazadde babakuba balamu abaana tebaalisomye nesiga wendi tumonera likirira nti omwana ono naamuliisaki wala taktulu auladakum temutta abaana baabwe olwokutya temutta abaana bammwe min imlaq nti mutya embeera y'obwavu nahanu narzukukum wa iyahum ogwa liziki y'abaana yaffe neyammwe kennyini bakatugumbula abaana liziki yaffe ffe tubalinamu omulimu abaana mubaleke muzaale temutusaasira nti allah ono nno muzaala agenda kulyaki ono nno muzaala school fees zigenda kuvaawa gwe tewakkala ala llah alla ajja kukola embeera naye imaani yange naawe ngaerimu embalabe agaye mulibe mujja muli bukunya era mukyali bukunya musabe mbambaze allah tukusaba otwambaze ebyambalo ebitakunyiize ya ibaadi baddu bange innakum tukhti'una billayli wannahari munsobya ekiro n'emisana abamulogi baziyingira mumisana abalala baziyingira kiro abalala babba misana abalala babba kiro abalala enguzi bagirya misana abalala bagirya kiro abalala riba bagirya misana abalala kiro abalala omwenge bagunywa kiro abamumisana tukhti'una billayli wannahari ekiro n'emisana muba musobya وانا اغفر الذنوب جميعا نيمبا كاكا سانتي اما زامبي كونان زاغا سونيوا فاستغفروني اغفر لكم منسابوكو باسونيوا امبا سونيوي سبحان الله توانغو وانيو اسبيدي زوكو جوكا الله تولي بانغو نيزو كموي غيريرا تسونيوي تولي صوبا سينا چيند ابان باينزا نوكفانغا تبي غيري دي نبالو غوام tunulira omusajja eyatta abantu 99 n'agenda abuuza sheikh ayitawo batayitawo sheikh n'amugaa tosobola kuyitawo ultimately naye n'amugattako n'aweereza ddala abantu 100 omwoyo gwasigala gumubanja nafsi lawama omwoyo gumulumiriza nti osobola okwenenya allah n'akusonyiwa agenda abuuza sheikh ategeera ebigambo amubuulira nti wallahi allah yaghfiru dhunuba jamian ne bwotta enseeno allah akusonyiwa naye amagezi genkuwa senguka ogende ebutambala kubanga ebutambala bakimanyi nti oliki mutemu musajja yasenguka hadisi emanyiddwa buli muwalimu na buli musomesa nti afiira mu kkubo ng'ali mu kusenguka bamalaika tulazaabu abatwala abantu b'omuliro ne bakka nga tebalina ensonga ensonga egamba omusajja abadde mwononefu mutemu asa abantu 100 bamalaika turrahma ne bakka nga bagamba omusajja abadde yeenenyeza attaibu min adhambi kama la dhamba lah wattaubatu tajubu ma qablaha taubatu tajubu ma qablaha omusajja abadde yeenenyeza nga bonna ebintu bibasobedde bamalaikatu rrahma be banonya omusajja abanona ab'omujjana bamalaikatu lazaabu be banonya omusajja abanona ab'omuliro ebintu bibatabukira ffe tumutwala mumutwala allah sa malayika ebalamula mupime mulabe abadde anaatera okutuuka gy'alaga oba ero gyava kwe kumpi abapunta b'ettaka bamalayika enkoba ne zikaaba nga ddala omusajja yali atuuse agenda kuyingira ebutambala subhanallah bamalaikatu rrahma ne bamutwala naye njagala otunuulire allah amusonyiye kyenkana ki gwe wattamujjawo olina omufu omu notta abaana bamujjawo olina abafu bana teekako embuto zo z'otugumbula abogenda nga ogattagatta nkakasa nti onaweza 100 ow'ekikumi bamusonyiye ng'ekimusonyiyisiza tauba olindaani wa ana aghfiru dhunuba jamian olindaani weegayirire allah oyongere okukola ebirungi allah ajja kusiima ate n'oli gwe watta
Naye Allah agenda kumutukolera embeera asiime atagaye nti singa wanzita emirundi n'emirundi. Singa watanze n'abaana bange ne mukazi wange. Kubanga naye Allah agenda kumusasula mu butuufu bw'okumusasula. Omusajja Habibu Najjar mu surati Yasin bamutta. Naye nga bamutta lwa da'wa. Naye bwe yali ng'afa yayogera ebigambo mu surati Yasin. Allah yamuletera essanyu. Naga ya laita qawmi ya'lamun. Singa abasajja bategedde banzise. Singa Allah abawadde okutegeera obulamu bwe ndimu. Bima ghafala li rabbi. Allah kyasinziddeko okunsonyiwa zaala yenna n'ezzigiri gwe mbadde mpitamu. Waj'alani min al mukramin. Allah ntadde mbahonale bo beeno. Singa bakitegedde. Naye nga bambi bo bali mu lumbe beewonyezza ekyetere ate nga ono ye abasabira nti ya Rabbi. Singa Allah abategeezezza engeri gye ndimu nga Allah ntadde mu bantu ab'ebbeeyi ab'eno be tulaajanira bulijjo wa hasuna ulaika rafiika nga be twagala okuwangaala nabo kubanga bwe bali mu bulamu obulungi. So wenywereze ku Allah mwenenyeze. Agambye nti buli gw'otunulako kaabeseeka nkata, kaabeseeka imaamu kasozi, kaabeseeka imaamu kyeyune mukadde wange, kaabeseeka ekiti. Njogedde abo kuba amanyi tebajja kunyiiga. Kaabeseeka yenna Sheikh Umar Siddiki Basheesekadde, Sheikh Nuhu, ba Dr. Kisule. Allah atugambye munsobye ekiro n'emisana. Era nkimanyi abamu kiraba mu misana abamu bagattawo. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, saagala mwerabire. Amazambi gonna nze asonyiwa. Fastaghfiruni aghfir lakum. Muyitirize okunsaba mbasonyiwe. Nuhu alayhi salaam yasooka mu da'wa. Naye ekigambo kye yakuutira ng'abantu be abaali abajeemu, fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midraara yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhaara. Nuhu yagamba abantu be nti ayi Allah, abantu bano omulimu gwe mbadde mbagamba wakati mu kusobya emisana n'ekiro nga mbagamba lunye. Fakultu staghfiru rabbakum, muyitirize istighfar okwetondera mukama wammwe n'okumwenenyeza n'okumusaba abasonyiwe. Innahu kaana ghaffaara, Allah tabeeranga kaawo nga yeekaanya okusonyiwa. Bwe munaayitiriza istighfar, manafiul istighfar, emigaso egirimu advantages, kasoyitiriza istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala yursili samaa alaikum midraara, ajja kubatonyeseza enkuba ennungi nga teriimu kibuyaga, teriimu muzira, teriimu laddu, midraara ng'eyiika buyisi raara nga ennungi. Ate enkuba ennungi ultimately tugisubiramu wa yumdidikum, egenda okubawa emididi bi amwalin, egy'ensimbi, wa baniina, ekinaava mu nsimbi mujja kuzaala. Istighfar ereetera okuzaala abaana abalenzi ayagala okukyusa oluzaalo. Yumdidikum bi amwali wa baniin wa yaj'al lakum jannat, enkuba bw'eneetonnya egenda bawa amasamba. Wa yaj'al lakum anhaara, egenda okubalekera emigganga gikulukuta mu sisoni y'omusana nga mufukirira. Naga maalakum, naye mwakula mutya? Mganjogedde. Abatayagala kubeera nti Allah abawe ekitiibwa, abasonyiwa, abagabula, abawe zaddi. Kubanga zuyina linnaasi hubbu shahwaati minan nisaa walbaniin walqanaatiri almuqantarati min adh-dhahabi walfidda walkhayri almusawwamati walanaami walharf. Ebyo byonna n'enkuba ebiyinamu omukono. Era Allah subhanahu wa ta'ala yagamba afara'aytumu almaa alladhi tashrabuun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunziluun. Allah yagamba mutunuulira amazzi ge mbaleetera okuva mu bire agatakambagga, agatali muttaka,
agatali mukantuko na amalunji ma antahura amazza matukufu amalunji negameza masamba falyanduri linsani ila taami muntu gwebo boli emmere soko jirowoze ko lowozo lutalirwa abana bato anasa babnal ma asaban soko deyeri nga tuchajifukirira amazzi wakateeka empeke muttaka thumma shaqaqna al arda shaqqa netwasa ettaka omitunsi nejiitawo fambatna fiha habban deba bwetukuteerako empeke layini eziteredde ku kasooli layini z'omuceere eziteredde emmwanyi layini omuceere layini ebijanjalo layini ebinyobwa layini obulo layini layini zetukuteerako nga mpeke naye subhanallah netukumereza empeke habba netukuteerako empeke enkera n'oyokya n'ojjako ebikongolyo n'osuula tunula olabe allah bw'akwagala ne mulya ne munywa netumeza ate n'ebitalina mpeke nga ki binakati ne mubiteeka mu bibbo ne mutwala ku mbaga ne mubikkako ebibbo ebyo nno allah nabyo n'abituwa n'atukolera buli kimu niye subhanallah n'akugamba wa atu haqqahu yauma hasadihi ndolunaku lw'onookungula ennimiro yo ojjamu ebitali bibyo eby'abantu bye naggamba obibasaddaakira obibawe era n'ogaana falawula tashkurun lwaki muganya okwebaza amazzi gembawa agavaamu ensibuko y'obugagga bwammwe naa naabuuza mu aya endala afara'aytumu lmaa allazi tashrabun yabuuza mu surati al mulk yagamba nti singa ra'aytum in asbaha maukum ghawra singa bukiira ku makya ng'amazzi gammwe gonna mu nsi temuli yadde ejjiiko faman yatiikum bimaa'in ma'in muyinza kgenda mu amerika muyinza kgenda mu russia muyinza kgenda ukraine muyinza kgenda ludda wa isirayiri babawa amazzi ag'ensulo singa bukeesa ku makya nga allah amazzi agaggyewo ennyanja zikalidde emigga gikalidde nayikondo zikalidde njagala mumbuulire ani ayinza obbawo amazzi okujjako era ultimatele kuba kufa naye mbawo amazzi ne mugakozesa simwebaza kale tulirabagana subhanallah waj'alna min almaa kulla shayin hayi waj'alna min almaa'i kulla shayin hayi buli kiramu nakikola nga kyetaaga amazzi olulwala n'ogenda mu ddwaliro ne bakuteekako drips n'oddayoeka n'olima naye n'otuukaeka wala shukuru wala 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 allah atugambye thumma oluvannyuma saawa 8 nga situse latusalunna ŋŋenda kubabuuza ani naim ku byengera bye mbawadde tusaba allah atuwa okumwebaza kyovulaba bwe tubeera nga stegi esembayo ku byokulya kuba kubifuluma naye bwoba obifulumye n'ova mu toyireti nkwegayiridde nange nsaba allah kiŋŋondeze yogera ku kigamba nti gufuraanaka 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 ayi allah nkusaba onsonyiwe nkusaba onsonyiwe nkusaba onsonyiwe lwaki kubanga purosesi y'ebyokulya batugamba ogitunuulira from the day one ng'otaddeyo ensigo otunulirira amazzi bwe gatonye otunulire ne ebintu byonna engeri gyebituuka okutuuka obbiri okutuuka obbifuluma kubanga bingi nnyo ebiyisaawo byotaso tosomye bisimillah tosaddaase tolina kyokozeemu bintu byonna gamba ayi allah emmere yino ngifulumiza naye nsaba onsonyiwe nsaba onsonyiwe purosesi y'okwebaza ku mmere ennene naye nsaba nsonyiwe wallahi mulimu stegi ezi zeesebaziza la bisimillah walidde tosomye bisimillah wala alhamdulillah naye at least bweba efuluma gamba gufuraanaka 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 nsaba onsonyiwe nsaba onsonyiwe nsaba onsonyiwe kuba emmere eno okugiri okutuuka okugifulumya watugamba tugirowoozeeko okuva ku lunaku lwe wagiteeka mu ttaka ne tutonyesa amazzi ettaka ne lyatika n'otuteerako empeke ne tulya naye nga tetwebaziza tusaba otusonyiwe ekigambo gufuraanaka nno kikkolera nti awo wonna we wali oteeka okwebaliza enkuba tewagyebaza enjatika y'ettaka ebintu bimee tewaibaza eyaleeta omusana
babikaze tewebaza obumengerje babu kuba amazza agago yezaka unga bichibyo na tikulu adde bismillah tikuba alhamdulillah awantu awonna wonna waliwo bingi nnyo byovunanyizibwa kati bwogamba gufurana kagufurana kagufurana kabintu binonsa bonsonywe bifurumye bifurumye na yensonyi wa nchimanyi burungi wakati awo waliwo mtatambu de burungi alhamdulillah eh aina matu ataina Allah jalla jalalu cha tugambe tumusobye kirone misana wa ana aghfiru dhunuba jami'an ekitufa mazambi gonanze nsonywa aya gamba swatul muko aya mu Qur'ani qul ya ibadi alladhina asrafu bangambira abaddu banga abanjoze ne batuka nokuyisa ekikomo ne bajoga ne balinya ne boat crew bagende bende kubana baba nawe ebusomoka nyanja mwabawo nawo na mwabala benjegeyo agambe bagambe la taqnatu min rahmatillah yaddenga mwanjoga ne muisa ne chikomo na yenga muchali bala mute mugwa mwesubi nti sicha sobola baso nyoro kuba mtu siku climax yo kunjoga la taqnatu min rahmatillah Tugwa mwesu binti sicha subula kusunyua. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Ama zambi gona Allah tainali mule makusunyua. Achimanyi musobia. Chilo neemi sana. Na wubula banga batasobia achimanyi intibasobia. Allah mkurani walu ayemu. Watu swali zafe baseka. Na tuga waminanasi mayyojibu kwa kawuluhu fil hayati dunia. Wayushihidu Allah alama fi kalbihi wa huwa aladdu lkhisani. Nti mu bantu mulimu abenyumya mu bantu ne boogera ebigambo ne bisanyusa abantu naawe era ne bikusanyusa omunanasi mayujibu ka kawuluhu fil hayati dunia nga tukyali ku bulamu bwensi waliwo abamanyi okweyogerako ne boogera ebigambo nga bikusanyusa bibasanyusa wayushhidu llah ala ma fi qalbe nalayira ne allah nti mmwe gye mutalaba mu mutima eri nga allah yalabayo ekiri eri malembe Allah na gamba ntu aswadde wa huwa aladdul khisam ngai mulabe wango wolulango wano kungulu ababulide era ngenyamba la yenntu nulaye ebasanyusa natuko okubalowoze santi ejanaji maze naye nga Allah agamba manye ebyo omundu eri ja iye jara babye mutalaba aladdul khisam ngai mulabe wango muyekera nambe waidha tawalla sa'a fil ard liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl والله لا يحب المفسدين ومسجو ينبوا فاو مورا وانو مور مورا بيرا نام لدا كبالي جمتا مورا بيرا او يا رب يبي ولا مجي متا ربا اغان تي اتوك يوني يكولي بنيني نيتا با مكوزيكي زوبو توندي يمتي موزيكي زيبينتو يا يونو نبي مي يا يونو نغان تي والله لا يحب المفسدين وإذا قيل له اتق الله نمر مغامبا جمات يا الله اخذته العزة بالاسم امرر كنغارا غامبانتو غامليترو كولميراكو موانا واتو نافونيرا وزامبي تيغارا كودا كو تيغارا مغامباو ابو تشيكاتشا بانتو يابانيوميان تيمو بسلام مويبالي بامونسي مويبالي ابالووزي سابانتو انتي موندانغا ويبالي كونغول ويبالي موندا اما نيبالي موندانغا لا مونديري مفو Biakole iringa agenze wafi utambara. Wilata wala. Buambala nafu wadu na agenda ke wala keri. Safi l'ard. Abere yone yezili banga. Aina yone sabu. Aina kubila yone ebitabu. Ayono onira yono. Nobutonde bwensi. Atatira yo. Nimitie mito. Hatumanyi. Kale buatule mirako. Fetu chifunamu. Allah agambi ya ibadi badu bange. Innakum lantablugu dhurri fatadhurruni. Temuli sobola kutuka wanko sambu munkose. Abada. Temuli wache muinza kola nkosebwe ne nkosebwa. Newe mwedima mwena. Nchitujia kusara. Tetuja gena maka ni bakarawu.
wallahi temuina chemuinza kunkola kunkosa ne munkosa eh hey. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni temuinza chemuinza kunkolera kungasa ne mungasa abadan byemukola siganyurwa musifunamu tebinyongerako bwe mutakola sikendera nsigala nze yoyo mukoze temukoze temusobola kubeerako kimuyinza kwekobaana ne mukinkola mu nkose n'enkosebwa nga bwe mutasobola kubeerako kimwagala kunkola ng'anyulwe n'enganyulwa abada ya ibadi abaddu bange law anna awwalakum njagala mbategeeze kino singe yabasooka okubaawo wa akhirakum n'alisemba y'okubaawo wa insakum omuntu omubereberye wa jinnakum ne jinni eryasooka ku nsi mpaka eririsemba y'okuzaalibwa n'omuntu eyasooka ku nsi mpaka kwalisemba y'okuzaalibwa kaanu ala atika kalbi rajulin wahidin minkum bonna babeera mu ngeri emu ne babeera ku levo y'omusajja abasinga okutya Allah mwenna nga muntya amajinni n'abantu eryasooka paka kulisembayo n'abali wakati mwenna nga muli ku imaani ey'omusajja omu abasinga okutya Allah mazaada dhalika fi mulki shay'an tekiina kyekyongera ku bufuzi bwange n'akamu timbeeraawo nga neeyagala nti ebitonde byonna bintya era biyina imaani ng'eya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oba biyina imaani ng'eya nabbi yona Ibrahimu alaihi ssalaam oba biyina imaani ng'eya Nuhu alaihi ssalaam mwenna ejjinni eryasooka n'omuntu eyasooka kutuba kwalisembayo mwenna ne mubeera nga mulina imaani ng'eyo eri ku mutima gw'omusajja abasinga okuba ne imaani mazaada dhalika fi mulki shay'an tekiina kyekyongera ku bufuzi bwange n'akamu ya ibaadi abaddu bange law anna awwalakum singe yabasooka okubaawo wa akhirakum n'abalisembayo alisembayo okubaawo wa insakum wa jinnakum njogera ku majinni mumwe ne abantu mumwe kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum nga mwenna mulina obwonoonefu obw'omuntu obuli ku mutima gw'omuntu abasinga obwonoonefu nga firaawo ma nakasa dhalika min mulki shay'an tekiina kyekikendeezaako mu bufuzi bwange n'akamu kyekiri kye yagambye nti ne bwe mubeera nga mwenna mwagadde okunkosa kizira sikosebwa ne bwe mubeera nga mwagadde munsanyuse ng'anyulwe siganyulwa agambye nti yasookawo paka kwalisembayo mu majinni n'abantu mwenna nga muli bwonoonefu ng'obwonoonefu obuli ku mutima gw'abasinga obwonoonefu siina kyenkendeera mu bufuzi bwange subhanallah ya ibadi baddu bange law anna awwalakum wa akhirakum singe yabasookawo paka kwalisembayo wa insakum wa jinnakum tegeeza amajinni n'abantu mumwe qaamu fi sa'idin wahidin bayimiridde mu kisaawe kimu fasaluuni bonna buli ali mu kisaawe ekyo n'ansaba fa a'taitu kulla insaanin mas'alata buli muntu kyansabye n'enkimuwanga bwakinsabye buli muntu n'awandiika lisiti y'ebintu by'ayagala mu nsi muno abakyala n'owandiika b'oyagala abaana n'owandiika b'oyagala zaabu ne feeza n'owandiika ttani z'oyagala no ente ebisolo ebirime yiika z'amataka sibye ebitutta wano buli omu n'ansaba mwenna kuva kwe yasooka okubaawo paka kwalisembayo mu majinni n'abantu buli muntu n'asaba kyayagala ma nakasa zaalika mimma indi tewali kyemunkendeezaako mu byennina illa kama yankusu lmikhyatu idha udkhila albahra okujjako nkendeerako ng'empiso kyekendeeza bw'oba ogiyingiza mu ocean ennyanja kiri mulaala n'ofuna empiso eneey'ekyalaani oba etunga engoye
kale lyoito lwajirwe gali no luteka mu ocean etonde lijira kumumwa ogwempiso kyekiba kikendedde mu byennina huwal ghani al mughni Allah subhanahu wa ta'ala ye mugagga daba watu gambi huwal mannan ulira watu bulira byalina tusobola kumweyunira kumusaba kuba takalira huwal wasi mugazi takalira eyo challenge yetuli togenda nosaba omulala toba akogosaba insabanze jukira hadisi jetwasoma nga nabbi aini ne ibn abbas mvubuka na mugamba ya gulami ya gulam mvubuka gwe inni uallimuka kalimatin nino bugambo bwenjagala nkusomese ngo msajju mukuru oli mwana mto ihfazillah yahfazuk kuma allah kume amakuru ntiwe kume obutasobya allah kukume mumberaze ze wanone ebisigadde ihfazillah tajiduhu tujahak wekume nyo Allah kuma Allah amakuru nti wekume obutamusobyo obutamenya mateeka ge okole byayagala wewale byatayagala tajiduhu tujahak ojja kumusanganga yalya mumasogo akutemere kubo welitali akujira balabe bo mukubo buli kasera nga yakulembedde govako mabega hona lebo gobatwala bakukulembedde وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ تُوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّكَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ بُوبَانْغُو يَغَالُو بُيَامْبِي بُسَابِي الله وَعَلَمَ أَنَّ الْأُمَّةَ تِغِيرَا مْوَانَا غْوِي نْتِي سِينْغَا بَانْتُو إِنْسِي نُوبُونَا بَكُونْغَانَا بَكُوكُوسِي لن يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك تباينا كيبينزك كوكولانغا الله كوجاكو ياكوانديكاكو الى سينغا باكونغان على اي ينفعوك لن ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك سينغسيون نيكونغانا باكوسي تباينزك كوكوسو كوجاكو نغيتشو الله ياكوانديكاكو singa bakungana bonna basalewo bakuwobulamu nga Allah takkiriza wallahi tebasobola okujjako nga Allah yakikuwandiikako rufiatil aqlam ikalamu zasi tulwadda kumpapula bwino nakala wajaffati suhf bwino yakala dda kumpapula ebintu byamala dubbi tuwandiikako abayagala eddoleke kuzaalibwa ne batandika okulogera ku lubuto lwa nnyoko ebyo diru zaayiika baayagala bagongo bazengo oyonka zaayiika kuba Allah tiyata kikuwandiiseeko baayagala ddawo gwe eddalu ng'oli mu kusoma Allah yagaana ne bagaata ajja kufumbirwa Allah n'agaana ne bagaata ajja kgenda bweru Allah n'agaana tajiduhu tujahaka maaso go yaliwo yabigoba yakulembedde obugombe gw'ova mabega Allah yagenda agoba byonna bye baagala okukola wallahi alazim buli muntu aina amuli obubi Allah yagamba walaula dafu llahi nnasa badahum bibadi lafasadat lard singa tiyali Allah kubeera nga yali wakati w'omuntu n'omuntu senseno tiyali baddeko ssanyu walakina llaha dhu fadlan ala lalamin si mwemweka ebitonde byonna bwatyo bwabikola n'osanga empeewo ng'eri mu nsiko bagino nyabuli lunako jirya naye nezaala netuuka okumala okuzaala nekaddiwa nga tebajiridde ani agitaasa nga te bulunako enoonyezebwa naawe bakunoonya buli lunako bakusabira buli lunako naye yaliwo n'agate kijja kubaawo leka naawe yagenda akubirira deka leka Allah yoyo gw'oba osaba gw'oba weesigamira kubanga yakiriko obulamu bwo yabuliko lwakuba tomanyi yoyo gw'obosaba saba oyo Allah tobaako gw'osaba waidha saalta fasalillah nagamba wano singa mwenna mukuŋŋaana mu kisaawe kimu okuva kwe yasooka okuzaalibwa oba okukolebwa paka kwalisemba y'okuzaalibwa buli omu nansaba kyayagala era nenkimuwanga bwe yabirisiti nze ku lisiti mu byo bisolo amataka ebizimbe ebidduka byonna addid wala araj gwe balabye oyagala n'oteekayo okusaba kwo byonna ne bagamba nti babimwenga bwabiwandiise ffenna
kituyinzo mukendeza ko abafa nabalam nabatanazali bwanga bonna babadde bazaliddwa assuming lent singa babadde bazaliddwa bonna naba abafa bonna nafa bali bofenna buli omune bamwaki yitaga ngabwa baki akiwandise agamba nkendera ko ngabodire empiso nojiteeka mu ocean ennyanja kiri mulala akajjira ku mutwe oba ku liiso ly'empiso oba kamwa k'empiso ke kakendera mu byennina bw'otasaba oyo gwe musabe kera ku makyo musabe Haji Majwala tumusaba musajja wattu talina naye asaba busabi Allah wabula gwe saba Allah Allah ajja kulagira Haji Majwala nga takimanyi nti wagwasabye Haji Majwala ajja kubanga takimanyi nti gwe wasabye Allah alagire Haji Majwala nti weereza Sheikh nkate mitwalo 10 aine kizibu ki nga bi amri min Allah Allah yalagidde ogenda kudanga okebera kunti Sheikh kuteredde kawo kasukali ino gaya Rabbi Allah yanukudde dua yange obwedda simanyani gwe saba Allah ajja kulagira ebitonde bye Subhanallah ajja kulagira waliwo hadisi mwenyumira twagisomanga tuli bato okumanya Allah wa buyinza waliwo abasajja basatu hadisi ya Haji Majwala ajimanyi bulungi omu yali wa lukuku omu wa kiwalata omu gaine ebikata ku mubire muzibe owo lukuku naki naine ebikata ku mubire bali basajja banaku Neba babali mu mbeera zaabwezo ez'ekinaku Allah nasindika malaika zijezibawo ebigezo Subhanallah kinjagaddemu ba malaika Allah basindikira abantu babagezese yensonga lwaki bakugamba wa amasa ila fala tanhar omuntu bwakusabanga toboggola tomanyi gw'oboggolerani kaulu ma'rufun ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى okwogera obulungi kisinga okusaddaaka nga okubevvu tomanyi gw'oyogera nayani Allah yaleeta bamalayika fi shakli linsan nga banaku bazze basabi hadisi eyo sijja gigendamu kubanga mpanvu kugitabaala naye kye njagaddemu nti Allah agezesa abaddu be ng'ayita mu bitonde bye gwe kennyini saba Allah Allah ajja kulagira ekitonde mu bitonde bye kijja oba malayika mu kifaananyi kya muntu kikutuuseeko ekyo kye wasabye kubanga walillahi junudu samawati wal ard subhanallah Allah ajja kulagira omusajja ava mu banka asuula emitwalo 200 nga naye tategedde nti agisudde naye nga gwe ogenda ogironda nkakasa nti yali akikoleddeko wadde wali oteeka oziranga naye kwolwo wasirika nokkiriza nti Allah nyanukudde gwe saba Allah Allah ajja kukola enteekateeka ajja kulagira innama amuruhu idha arada shay'an yakula kun fayakun ajja kulagira nti kibebwe ekiti kibebwe ekiti nekijja kuba nga gwe obadde okisuubirira walala Allah nakiyisa walala weeyise bulungi wakulu linnaasi husna fuba okulabanga abantu oyogera nabo bulungi kubanga mu bantu mulimu abali mu bifaananyi by'abantu nga si bantu naye nga bantu naye nga si bantu Allah abaleese eri omuntu bagezese omuntu yogera bulungi kasita omuntu abanga akusabye oba tomwe mugaye munnange ensonyiwa sente sinange nga bwola embeera kati mune Haji nkusonyiye okiyiseemu naye temwagala kukola gwe omuvubuka yenkanaawo wennyini wenna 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 mutambula butambu sosobola toyogera bingi jama oyinza okuba gweoyogera naye tomutegedde n'ogwa ekigezo mu ngeri omu oba endala tusaba Allah atuwonye ebigezo Allah agambye mu hadisi lkudusi eno singa buli muntu muwa kyasabye temwina kimunkendezaako illa kama yankusu lmikhyatu idha udkhila lbahra okujjako mpozi nga bw'oddira empiso n'ogiyingiza mu nnyanja kini mulala sizzo zino lakes oceans nga Allah gyakubirako ekifaananyi ng'ogitoddeko mwana wattu bw'oyoolako ocean ne bw'oyoolako kidomola
Ejidumula toira kala ayagala okutegeeza nti ye was on magazine atega niyo mugagga taina kyatwegu yako wallahu ganiyo anil alamin ebitonde byonna taina kyabyegu yako wabula teri kitonde kitamwegu ya as-samad ebitonde byonna bimwegu ya taina kyabyegu yako kul huwallahu ahad wallahu as-samad buli kitonde kimwetaaga taina kyeyetaagere bitonde yoyo Naagamba ya ibadi baddu bange innama hiya a'malukum emirimu jemukolwa jemukola jamwe zesina we mfuniramu bwobo okoze gwokoze of gwokifunamu innama hiya a'malukum emirimu jennabagamba okukola mugikole najikola najibalagira nga jamwe uhsiha lakum ngenda jiba kubaka ekibalo Ejo gengendo okusinzira ko kubabala ejiri bagitajjudde mbajjulizeewo bi rahmatillah naye atakoze sina we ntopinga uhsiha lakum bwe nkugamba okusala eswala yo bwe nkugamba okusiba kusiba kukwo bwe nkugamba okugenda emaka emaka wawo bwe nkugamba nti otola zaka zaka yo uhsiha lakum ngenda jibala kugwe Si yange nze sina kye nkifunamu. Gw'okifunamu. Gano okukola gw'ofiiriddwa. Kuba ekifaananyi. Omuzadde okutwala mu ssomero. Mwana gwe gw'ofunamu si mukadde wo. Bw'osoma ebizibu ebyo bye bibyo. Bye bigenda okukola future yo. Bw'osoma ebyangu bye bibyo. Bye bigenda okukola future yo. Bogamba nti kantobe ne sciences ultimately gwogendo zifunamu ati si gwogendo zifunamu si taata wo si mama wo olituuka n'okubeera doctor oba lawyer nga sente oziina nga taata wo baamugana dda okunywa sukaali baamugana dda okulya nyama baamugamba alye butula tate nga temuli mu nnyu naye musanyufu kubanga bibyo sente zaali sente zo Innama hiya a'malukum bimukola mwe mugero bifunamu uhsiha lakum ngenda kubibabalako thumma wafikum iyaha mbibasasule musera yasala nga asala farada ne sunna wafikum iyaha nja kukusasula musera yasiba nga nosiba ne zisunna alhamdulillah yasiba nga farada zokka nosala farada zokka notola zaka yokka hijja biki bikyonna nja kukubala okusinzira kunkolayo Wakuli malo mulimu kubagamba kukola. Allah newe mfa. Aja kusikiza abanadda mu kifo kyange. Ne Sheikh Fulan ne bwanafa. Aja kusikiza ebifo byaffe abanaddawo. Kugamba abantu abanaberawo wakuli malo. Mubagambe bakole. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah no mubaka bajja kulaba Allah ino kubera nga buli report ya muntu ajisaininga ko nga headmaster bwasaininga ko buli report yunebu yasaininza abaana bonna abakoze results neziweereza ku ssomero headmaster nazi receiving headmaster naita abazadde n'abakwasa reports z'abaana baabwe abazadde ne babuuka bamu ne bakaba kusinzira ku nkola y'omwana ne sene zibamuteekamu Mukole reporter zafe Allah agenda kuziraba. Bwali maloziira baziwo mubaka atunulemu arabe musajjawe. Ate baziraga abakkiriza bonna ku graduation nti munnamu yakola bwati. Baka imbiti umusajja janaji maze. Baka imbiti umusajja mbutufu ayingira omuliro. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Litakunu shuhada ala nnas. Mweke nyini mujja kuba abajulizi babannamwe. Wayakuna rasula alaikum shahida no mubaka abero mujulizi kumwe mubaka agenda tuwa ko bujulizi bugamba anti waqala rasul ya rabbi inna qaumi abantu banu bola abantu bange nayo buzibu bwe baliko itakhadhu hadha alqur'ana mahjura qur'ani eno munnange bajifura ya kuwereza bafu ngabote bayina kye bakola ko kujja ko ngabayina duwa yo mufu afudde ko bajuwa omulamu temuyamba Nyinga Qur'an yajja liyunzira man kana hayya. Yajja kuliku mulamwe mulabule.
ويحق القول ekigambo ky'okubonereza kikakateko nga bamaze okulabula lalikafirin kugwa anaagipinga omufu katukkirize nti aganyulwa mu Quran naye percentage ye mu Quran entono nnyo Quran percentage nene yogwe nga bwona oba oteredde kiba kimala ne banaaba tebakuweereza eryo yabafu niyo mufu ne bwona omuweereza percentage eyinza obutamuyamba kubanga ntono nnyo ku ye amaloboozi ga Quran gali kul bagambe ye yaayo alladhina amalu kino mukole kino mukole kino mufubi atajja kukola ate nga ggwe osobola obikola kati ggwe bwona obikola naye batakuweereza yabafu ojja kuba oyiseewo naye omufu byomulagira okukola ayinza talaka za mulamu ogabe emmaali y'omufu balamu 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 gene maka byabalamu gene umra byabalamu kakati obiweereza jjajjaawe yafa bwe tuvaawo nga batuvuma tiate temwagala nabbi temwagala bafu temulombera bafudduwa ani yagamba ani atayagala kulombera mufudduwa allahuma ghafirla warhamu kitange yafa allahuma ghafirla warhamu taatawo yafa allahuma ghafirla warhamu mamawo yafa allahuma ghafirla warhamha fenna tuyetaaga edduwa ahyaan wa amwat n'agamba ya ibaadi baddu bange mbagambye emirimu gye mukola gyammwe ngenda kugibala ku mmwe ate mbasasule musala mujja okusinzira ekibalo bwe kinaaba kifulumye faman yaamal omuntu aliba yakola mithqala ekizitowanga dharra empeke yakalo khaira nga kirungi yaraja kiraba si kukirabulaba kukiraba bulabi aa thumma uwafikum iyaha kibatereko makisi zaakyo musera waman yaamal n'omuntu alikola mithqalan ekyenkananga dharra empeke yakalo sharra nga kibi yaraja kiraba si kukiraba bulabi n'ebyakivaamu wakullu sagirin wakabirin kinene kitono mustatar kiri ku musittale wakullu shayin faaluhu fi zubur buli kyemwakola kiri mu fairo wain alaikum lahafidin muliko ababalondola muliko bamalayika banga babalondola kiraman nga babitiibwa ffe niwaffe gyetuli katibin batuwandiikira yalamun ma tafaal buli mukimukola bakimanyi bakimanyi nti osaaga bakimanyi nti oli sirias bakimanyi nti osamira bakimanyi nti okuba ekitaawo bakimanyi nti allah wamuta bakimanyi nti allah omuliko tubeereku allah faman wajada khairan alijja mu maaso gange n'asanga katiiki ku kye yakola ndowooza ffenna tumanyi nti tiiki kiba kirungi falyahmadillaha tendereza allah omwebaze nti alhamdulillah ewanga okufunayo tiiki faman wajada khaira alijja ewange nga yafuna tiiki mu umra ye mu hijja ye mu salaze eza farada eza sunna zaka bwatyo saddaaka ze falyahmadillah webazanga allah ate webazanga ku sheeka yakusomesa waman wajada ghaira dhalika alisanganga ebintu byatabuka teriyo butiiki wabula ebintu basazanga busaza fala yalumanna illa nafsahu tabangako gwanenya nenyanga mwoyo gwe bakusomesanga otegeera mukazi gwe mwami gwe onenyanga mwoyo gwe bakusomesa n'olowooza nti basaaga wali olowooza byakuzanya walau tara idhi lmujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim singa olifuna omukisa n'olaba abantu abeeyisanga nga bwe balaba ku nsi nga balowooza bategeera nnyo ne bava ku byaffe ne bakola ebyabwe nga bakotesa emitwe gyabwe inda rabbihim ewa allah nga tebaagala mutunula mu maaso olw'obusungu bw'abalinako nga bawogera bakotesa emitwe rabbana absarna wasamina farujina namalu saliha ina muqinun ai allah tutandise okuwulira olwaleero lwe tuwulidde olwaleero lwa matule gagguse tusaba otuzze ku nsi tukolere ebyoyagala tukolere ebintu ebirungi nga baseeka bwe babisomesanga ina muqinun ebintu tubikakasizza kati okuzza wano ku nsi mbw'osaale
Atuwa bantu bifura. Allah ya gamba wala urudu la adu lima nuhu anhu. Newe mbako miyawe la baddamu newe vuruga. Atumanyi. Duwacha atumanyi. Ala ya alam man khalaka. Yari demye kututegira ngate ya tutonda. Atumanyi. Wallahi atumanyi. Na gamba Saidu kana Abu Idrisa idha haddatha bihadha alhadisi. Jatha ala rukubatayhi nti omusajjono Abu Idrisa buyabanga asoma hadise eno yakkakkananga ne yeweta n'ajogerera ku mavivige olw'obunene bwayo yalemwanga okugisoma ng'ayimiridde yakkakkananga ku mavivige n'agisomera abantu rawahu Muslim. وروينا عن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله قال لأهل الشام حديث أشرف من هذا الحديث لا قام ليس لأهل الشام أبانتبو ممامبوك الشام الشام أكسيرا كانوا ووالي أردن جوداني ووالي سيريا ووالي لبنان يشفشو شنبا تشيطانغ الشام. Imam Ahmad ibn Hanbal ya gamba laisa li ahli shami ini waffe mumambuka gechondo chaba warabu ekizinga chaba warabu shami teri yo hadithun ashraf hadisi singa chitibwa min hadha alhadith kusinga hadisi yo abantu bomambuka. Imam Ahmad ibn Hanbal ya gamba ini wafitiri yo hadithi ya chitibu wange yoteso mesi wano sigarangu ulinga buobade. Wallahi wo sigarangu ulinga buobade saba Allah kukaka nyori olimuntu chuma. Ya gamba anti waluwa bantu wabaringa kalhijara na watu nda bai kalubanga mainja. Au ashaddu kaswa bandisinga ne kumayinja ge bakola mukola nsobugumu fa inna min alhijara kubanga mu mayinja gugula bagenjogerako lama yatafajjaru minhu alanhara muli mwaga bwatu kanega kole emigga ne jikulukuta perpetual paka kiyama wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma muli mwage ya sembajjo embajjo nezikulukuta mazzi wa inna minha lama yahbita muli mwa mayingia gawa matuka waguru kunsozi negajanga gawa gagwa kutake ino wansi na yego nagali age miga nagatike embajjo nezivamu amazzi nagana agava kunsozi min khashyatillah gali mwaka cha Allah na yomu tutaina. Omuntu aine ekinyama nabbi yakyogerako nti wa inna fil jasadi mu mubiri gwammwe mulimu mudgha ekifi ky'ennyama idha salahati salaha al jasadu kullu bwe kirongoka omubiri gwonna tobuuza kuba mulamu wa idha fasadati fasada al jasadu kullu ekifi ekibali munda ekyo ne kimala kifa wenna oba wafwa alaba aruwa hiya al qalbu ntegeeza mutima mulimu abaine emitima lahum qulubun la yafqahuna biha ngabaine emitima tejiba yambanga kokubaako kyebategeera mu nsi muno baseka ne batika nagamba ajajja kwatika era nayatika nenga omusajja toyinaako w'omwasa lwatika oyasa nayo linga kubba ekyuma kyaleerwe ng'okisazisa jirita hadise eyo bwekyo bwetambudde yekyasinze obunene muze twasomye ndowooza oba nene mu makulu gaayo nene mu bigambo byeyogedde era singa ngamba Haji Majwala nti tukolere mu samale sinza mugamba yekka kubanga abaliko bangi Mama Khaira Musa Kwali Munamityana Asia ne Musa Abubakar hadisi iyo tujimaze sharihi yayo ndowooza niwe tutasijusoma sharhi almost tubadde mu sharhi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك وجزاكم الله خيرا. الشرعية هذه كما قلتي هنا هي زي كونترا لقد واتاني كده. اها. كان قد واتاني كده. إلى أن يلقوا صوصا يقولوا ما بقاك عوض كيزي مدني بالنجر وكجا جوري. Wereko nje tuogera kusonga ya network zinezifurumya obutambi nokuzichusa chusa obutambi bw'abantu. Naye omusiraamu bulina obulabe etanabaayo omuntu yenna yabwogeddeko wadde yabutimuddeko abusinga TikTok emirundi kikumi subhanallah enkumi ese Obayo shehe basobola okuteeka mu joint y'embizzi n'enkofiira y'obwoya embizzi. Subhanallah. Nga bakozesa network. Kye bayita AI, Artificial Intelligence. Subhanallah. Obaleero basobola okuteeka mu ndongo ng'osala endongo ng'oli mu kanzu nga bw'ofaanana. Awulira longomba. Allah. Ensi ya Rabbi ensi iragawa subhanallah obusiraamu bufe obaleero nze nina ekintu kyenzize neewuunya kale neewuunya nyo babaga nti obusiraamu bugenda okutuuka ekiseera nga tebukyali ku dduniya allah wagenda okutuuka okugizaawo okugyawo Qur'an subhanallah nasuka ne ndowooza nti obusiraamu obufunye publicity olwa internet olwa networks Ndowooza nti obusiraamu engeri abantu obwagi bawumanyi kigenda kubeera kizibu nnyo obusiraamu okuggwa mu nsi. Naye olwaleero akantu artificial intelligence endaze nti obusiraamu busobola okuggwaawo. Saba Allah bunyweze. Tujja kutuuka ekiseera nga tituli mu nsi. Ate eri yali akulabyeko okugyawo okwewa ku bbiri. الله أكبر. ebyeddiini obulungi ne bakuteeka mu vidiyo nga gw'okuba endongo okola kati nga nebo olina wassaako ebirungi bagati oyo gwe tulaba mu ndongo la ilaha illallah muhammadu rasulullah kati kyangu nnyo okukyusa ebigambo bya shehe yenna omuntu akozesa intaneti kyangu okuteeka shehe awantu bonna Allah. Wadde tukkiriza nti sheehe yali agenzeeko mu bbaala waaliwo nga vidiyo ze zimulaga asala ndongo. Kale naye era Allah omulembe ogwo ajja guleeterera abanaataasa eddiini ye. Katusabe kubanga ye Allahu Akbar. Olwaleero sheehe basheehe bonna mu Uganda abakutta omuzindaalo. Kyebasaayo okukiba nti mu mikaddima gyabwe bakiteekawo okwewaza abantu nti ne bwe tuliba tetuliiwo
umula wange mjango ya fenga bichu usimbua umanyenti umanyenti network service mwusi umutu wa demo kuchuse mjango minali saa kucha ya gara Allah wako magina ule mjango minu mbisomo jamu mwasi mwafuna protection mwamute protecting kula kula batu Kati haji majwala Ejiri mweyo yiyo Nze nkata wabwe nubwa nkata wange Kakati awonawe wotandikira Echificho Echa dawa Ene dawa Lujegere bulikowe Lino mugasoku lujegere Kakati guwamanyi kompyuta Nzo ompuri randi mkwati kabu wati sineye Master Sechito yaliye mabiga. Kati Master Sechito aina pati ye. Haji majwala Allah muwaddo kutegira kunole jeyo. Allah akole bintu bibiri. Khairihi wa sharrihi. Kati wali wa abajo kolecho. Techijako sada awayoka. Ne politics yo na internationale ajako sewa. Kakati la wajakubayo. Abajjo kola bwa application yo protectinga ebintu byabwe kati naffe tujja kuva mabega ng'empisi nga tugenda tugoberera empologoma kyesse kakati aji majwala sebo gwe ogwo omulimu gugwo nawe dawa eyo protect kuba kati gwo bimanyi fete tubiwuliranga ko fete uli abiwulire naye ate kusekanyo lya gwe mwanvu kakati gwe kati oyina okulwanirira Daa weno si yange nganze Daa weno ya fena Ila chuvula ba Ituruma chichimu Echiri ya Pakistan Chikuruma Uli la chine ngerije chikuruma mu Ngo musilamu Ini patichula ngo musilamu Ine chikuruma mungeri omu obendala Banda fete bacha asara Ya magurubaga jeko Abana bafude Abria innocent people Babako sedua Ina chuvula mu Kakati, nange ulwaliro wendi ncha ngenda omwana wa Haji Majwala tumusengejjedde tutya kino akyawule mu kiri ekirungi ky'ebintu bino ka TikTok we kaba kogera kateeka konti TikTok okutegeeza nti bino mara googera ndoza toko kitegeeza kwogera TikTok bino katumale googera kakati bwe tumala googera ekyo nawe ojja kukiraba Nti maso, nti obijia kuchi nti kuchuje ku esimanya ane jogambi. IA, oba AI. E, nti awewa AI ya AA. Yetaga fatabai yanu. Kumbanga tuina principles mubisilamu. Injaa kumfasi kumbinaba infatabai yanu. TikTok wele tebi intu, mubisoke mubiete gireze. Neyo AI, simanya A, oba AI. Bweribanga erese bintu fatabai yanu, musoke mutule kumeza. Chitufu sheko yewe yali asomesa mu myaka gye. Tusobola okujja yo originoze. Nkakasa nti originoze ijja kubeera ngawo. Nga nkume ne TikTok zijje. Wabula nze kyennenya ku aba media. Oba abasiraamu be babiteekako basi basiraamu. Kati abaana baffe abasiraamu. Abayina abali ku media. Bwebale etaseka nkata, oseka cheyune, seka chitinga ba mufuruze. Luache mediatele, nawe tole etayaka antwa kama protection nganti. Chari buwechiti. Chefe, tuwiruanyi, kila tuwaruanyi, sana uchisemoka. Jazaku mullahu khayyam. Ogendo kufuna echitu, nga wallahi chitambu, chitambu. Agwe tofu ayo, echicho yade chita, amazima nemegaba gatambula mpola, gatuka. Gwetofu ayo kubera ntipitambile kuspeed yemu. Amazima gagenda mpola na yewe gatu uraga gumira. Atobu limba buina speed. Nye tebulina tebulina buwangazi. Alajala mina shaitani wataani mina Allah. Gwetofu ayo luanyisa almunkar. Yadenga amazima njagala nkutegeeza okumanya amaziba g'amaanyi ate gatambula mpola okutayirira kututte ebiseera mu Uganda wano nga kusooba kutambulira mu kakuba akagenda emugga ate ka ku lusozi kalimu ebinnya naye bwe kamaze okutuuka ku kolaasi
Amazima kati okutunulira omwana atali mutayiriro owulira ng'onswa. Imamu Kasozi singa Samula. Imamu Kasozi sebo. Ha, oyetiba namuteka ku TikTok naye banatera. Imamu Kasozi salamu aleikum, tutandise okukulaba. جزاك الله خير سيدي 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 abajjanga walu apps ezigenda okujja simanya ani ngabo artificial intelligence mase tukoze tutyo protecting ebintu byaba sheikh obwera nti babizanyira mu abaana ne babikola batya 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 kati bimwe mu bitegeera buluzu ndoza at answer your mwade pali gabo game ndi ulisera njya kubawo abwani Yes, sir. Kati, nawe bitabo baliwo. Time lwe kwa bitabo. Ma basome bitabo ebingi mu manyi wa bitabo ebyabantu bamusitashire ku nalo byenyu. Awalika. Na ye event for the steel ne babera overcome. Bosoma kitabo ke bayita Confessions of a British spy. No one baby know be ever take up Muhammad Abdul Wahab. Yes, sir. No forget that the no Kedino Suro Kuguba, what of you? So, however, Kulaga, Ravi, have a moon, I will be Rama take up a Zungo, again, the date, again, the Rakono Nadi. Allah. Akbar. Nega wotunulira biya chuso biya leta okunga abamu biru biya liwo yes sir chiech tambule maliro Allah akwa echo chikuwa mu esuwi chikira wila chika yedi ni baya usi alanga rajuwa mbeko shwata ngane kuchimishi nga chikuto Hii, imamu terera, ibigambo vyo tubi suwa, network kutawanya. Yes. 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 We are you to see So, when we are into the Tasola Kuchusa, yes, sir. Never part with the one to Tia, Guachi, a magazine gaffe, Gary Quick Como, yes, sir. To get Romanizanga Kogum to Kaze, Era, not calling Echirala. I don't remember. Movituria, Majoria Ugandi. Is of seven days. A kiam, a catacomb of what you are, what I wrote. Wait, I got with. Oga, Nida Kufa, Nida Kokiam, Nate City Saint Ya. Chukuru, no. Evan Sumesa, Evinaba Kiam. Subhanallah. No, Richard. Nga tugamba nti nno Allah tabaraka taala yeyamba okutaasa eddiini ye. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Ti Qur'an yo mu... Aha, tuweba kumunti yedimu safe custody Rabbani. Ajajita asa. Yeye njini Qur'an, banji kutisa kwa kuandika, wandika, jenjiye yevi njini. Kendo uri na manyamele kare Qur'an manyanti. Jenjiri. Yes, sir. Every revija. Na sobola, munga genda kujauba na tuba manikati. Na fe, generation is another fezo, nazi genda kwenye kutuka. Na yeye. Walero zebaita hadis tizganji ani ajiswaha ha nasrudi ngasizi ira kuchi ngagende mukusoma ku bantu abenja ubu yesa naganti aya debaddo nga mikorera ko kumana ibugunu sintufu Allah seka aba yagendo kujida munga dabaganti kwa madala eyajita uno wa igabo byanka kwa mita yani ntigundi yali ko kumana ibugunu akata ntineda الله أكبر. Wasoma hadisi imamu kasiozi ngankulia mulu hadisi lu albani runji aji nkulia mulu hadithi ejo chenya kugatta ko sebu jazakallahu khaira nange njagala kugumya haji majwara nje dini ene ze wala nibwa siye so si, technology siya sose buli chikacha technology kize kijiwala na Na yeke kitabo chetulino kwesiga Allah yenyini ya gamba Inna nahnu nazalna dhikra Echo fetu chisiza Qur'ani wa inna lahu lahafidhun Bagale bagane fetu jochikuma Origine jakusiga lawo Newe balilete bigambo biyankata angalimu dansi balidayo ku Qur'ani yawe Ebyankata nebabi fisa Elaha jimajwala njagala muwa ayeno Elimu surati al-anfal yasa tumumu kaga. Elimu gumye nange ngumye. Yagamba atia a'udhu billahi mine shaitanu rajim. Inna alladhina kafaru vannamu abata kiriza. Yunfikuna amwalahum batadayo sentezawe. Liasudu ansabili la. Ekubuli ya Allah. Nebu silamu okubudi baga. Allah agambi ata. Fasa yunfikuna ha. Mubareke sente bazitekemu. TikTok baziretewo artificial shimanya bichiba bije thumma nayo ruvanyuma takuno alaihim hasra bajja kwesanganga kya kusalirwa igoro yabwe tebajituseko thumma yughlabun baino kuwangulibwa akagambako haji majwara imamu kasozi ayeyo etuwesubi thumma yughlabun bate kuwa kuwangulibwa والذين كفروا الى جهنم يحشرون ابو نابا كيتابي مويكو كواغالو كوزينغا ميو بسلامو تيوكي تبوچه الدين يافي سي ديني يا ماغيزي غابونتو ففكا وابولي مابيغي نا يو نانينيو يموتونزي وينسي ياغالا غانا اجتواد هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والدباليب مشركين بجا كوليك سوكا ليظهره اني نو كبيرانجي تورا كنفيتي على الدين كله
kabadibage byankata kabadibage byagundi kabadibage byagundi Qur'an tuino bukakafu ejja kusigalawo bali egendera mu Qur'an ne bejira yebyabwe fituje yebyafe bali jaye byabwe tilka umma kad khalat abayise bayise mubaleke laha ma kasabati bakuntene bibakoze walakum ma kasabtum namwe tujja kubabalako byamwe wala tusaluna ma kanu ya'malun bali temujja kubuzibwa byabali bali mubaleke mubajja babuza byafe bakadde baffe abaayita bajja babuuza byabaseeka baabwe n'abaliddawo bali babuuza tekinologiya bwe yajja mwakola ki ffe bwazze tukoze kino bakizanyiremu bali babuuza Allah ajja kuleeta abamanyi Imam Kasasi njagala kukakasa ennaku zino ngena nintunuulira abantu Allah akozeyo abantu ate abali waggulu w'amagezi ga kompyuta omwana bamubuuza mu Qur'an nulubuuza nti oba lino jinni oba kiki ng'enkwata gye bakutte mu Qur'an ate tebangawo mu nsi muno mwonna asoma Qur'an ng'agiva eno gyeva ng'ate asoma ayambuka waggulu kati Allah bakola Allah aleeta bakola Allah aleeta kati ataddewo ffe enkyateekawo balala Allah ataddewo abantu ng'omusajja amanyi ebitabo n'ebitabo muntu omu nagamba mu kitabo kino mu kitabo kino mu kitabo kino page gundi mu kitabo gundi noga ya arabi kitonde nabaki kino bajja kuleeta ne Allah aleete thumma yughlabun ku nkomerero bawanguliwe kakati gwebeera mugumu nyweza kyotegedde min husni lislami lmari tarkuhu ma la yanihi ebitakwatako bireke olubimbi lwogwowo n'otya omuliro abantu bo bawuna batya omuliro baasi ya ayuha alladhina amanu anfusakum wa ahlikum nara obusiraamu obujja enkya mu maaso bulekera oyo amanyi ebyenkya gwe kola obubwo owona omuliro kw'obwo bwennyini kw'oba okolera by'owulidde by'oba okola bali ababuvuluga tabaganye kubeerawo agambye sente baziteeseemu okudibaga ekkubo lya Allah n'okulivvoola naye agambye mubaleke baziteekemu naye enkya bajja kubeera nga bejjusa ekyabateesa omudidi gw'ensimbi mubi kubanga bajja kwesanga ultimately nga bawanguddwa wallahi alazim Imam Kasozi agambye obusiraamu buno okuva from the day one buzze bufuna abalabe baabwe minal jinnati wan nas naye tubusanze netusanga bwe tusanze katukkirize tugaane weebereremu kola ekyo ky'oteekwa okukola ebyenkya birekere nannyini nkya kubanga ye waali hayyun la yamut watawakkala ala alhayi alladhi la yamut Allah waali tajja kuvunaana byankya haji majwala tebajja kuvunaana bijja kubaawo nkya bajja kuvunaana bino byolimu tebagenda kuvunaana byaliwo nga tonnabaawo aha bakuvunaama innama hiya a'malukum bye basomye kakati nga gweyimiridde otya sooka weebereremu nga tonnagenda ku TikTok nga nawe ogimanyi nti bweki ezannya katemba gwe bwawulidde kikyowulidde era kikyoteekwa okukola nkakasa nti Seeka Jumba olina comment Imam Kasozi tukwebaziza jazakallahu khair barakallahu fik Sheikh Jumba tukwebaziza ndowooza naawe waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu Seeka nze sirina comment naye nange ndi mugumu ngumira ku aya eyo Allah yagamba abange mwetemutunkanyo kino ekitabo kyange ebyokikuuma n'ebikirimu byonna mubindekere Allahu akbar mwe muli lakisinga mukole byammwe ekitabo mukizweko mukirekere wallahi lawe kituufu ffe nawe tugumidde tebayinza kuggwaawo ngatumanyira nti kale abali baabo bali baba kujajize bubi nti oluyinkata yalinga atusomesa yamala nayonooneka babirekere Allah bo basome ebituufu babijja kubaawo Allah alikumye byo ebiri mashaallah kati awo Seeka nze wenzijo obugumu awo biidhinillah sobo toyazizanyo barakallahu fik jazakallahu khair barakallahu fik wa jazakallahu khair banange nange mbebaza kubanga nebaza umma connected
okutuwa omukisa guno mu butuufu ate naffe yadde tuli baseeka n'ebintu twalibadde tugenda kufa nabyo ddala kakati kkirizagaana kati nalwala nagwa ku accident singa nafa ku lunaku olwo ebintu bino nali ngenze kufa nabyo naye alhamdulillah Allah ansaasidde kati enkya ne bwenfe eyo hadisi yeeyiseewo olidde kakati obulamu bwaffe naffe tugende nga tubukuumira bannaffe eri bwe bakyatinga mu byabwe ate nga naffe eno gwe tubeera mu byaffe oboolyawo n'abaana baffe okimanyi mukadde wange Sheikh Jumba gwe wasoma ku Lwarabu oli Sheikh Mulamba naye mu nsi muno mulimu omuzadde nga omwana we yamutandikisa mu ssomero si lya busiraamu primary si nsiraamu secondary si nsiraamu n'asoma university si nsiraamu tiyasoma ku kya busiraamu nakimu mu buwangaazi bwe taata yali nga yeeraliikirira omwana ono si kulwa ng'asoma eby'ekisiraamu ensi n'emunyiga bambi omwana yali mugezi n'asomera ddala masters n'azifuna phd n'azifuna n'ekifo nga taata enniya ye bwe yali omwana abeere bulungi n'omwana ali bulungi naye amazima gennyini mu by'eddiini ali bubi kati omwana akuze bwe budde taata kye yamusubya akyenoonyeze kuba olubimbi lwa taata yalugira ki obulamu tutambula wa mirundi ebiri rabbana atina fi dduniya hasanata wa fi l akhirati hasanata naye wa minannasi man yaqul rabbana atina fi dduniya wa malahu fi l akhirati min khalaq waliwo agaa nti nze ntoba na dduniya ebyakhira tombuulira naye okubalansinga the boat nti tuyina okubalansinga taata bw'aba teyakufaako obudde butuuse weefeeko ffe ne ku baana bo gwe nga gwe weebeereremu kabuli ogenda giyingira wekka ojja kuzuukira ku lulwo yaumata ati kullu nafsin tujajilu an nafsiha buli muntu ajja kujja nga yeerwanako olulwe yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yaumaidin shanu yughni buli muntu agenda kulaba ayitawo atya ng'ebyataata ne maama tobitunuddeemu omwana n'omumaama we nga tabitunuddeemu maama ayitawo atya amala kuyitawo n'alyoka ajjukira omwana n'omwana amala kuyitawo n'ajjukira maama kati bino bye tuliko bitutunuza nnyo gye tulaga bye wasoma bitunuulidde nnyo olubuto luno oyimiriddewo otya wano ku by'ensi naye bakugambye wabtagi fiima ataaka allahu addaara al akhirata wala tansa nasibaka min addunya byonna allah akubiwadde naye bw'oba otemaatema fuba nnyo okulaba nga otema kinene gye tulaga eri tetujja kuba nga tukola wabula tujja kuba makungula naye tobeera mu bataasiga nsigo n'oyagala okungula kyo wala tansa nasibaka min addunya ku nsi teweerabira oyinako omugabo ogw'oku nsi bakkubiriza butagwerabira naye ne bakugambye nti fuba nnyo okuteeka ebirowoozo gye tulaga tujja kuba tetukyakola ebbaluwa yo gye wafuna wano ku nsi oyina masters oyina phd fuba nnyo okulaba nga n'eri okola bya phd eri okola bya masters eri okola bya senior 6 eri sinakindi oyinza okukola ebya masters eri wadde nga wadde walukumako senior 4 so ebintu byetaaga okutunuulira gye tulaga gye tuziika bannaffe nga bye bakoze byonna babirese wano bagenze naki kye baateekayo kye bajja okusangayo ataateekayo munnango bukeeredde naye emirimu mingi nze gwe Imam Kasozi n'abalala tetusobola gimalawo waliwo omulimu Imam Kasozi gwajja okuyingirirako ejjana nga Allah yagusiima ate nze nga ku nsi saagukolako yadde n'olunaku n'olumu ate nga nange ngenda mu jjana ate nga kyengenda okukola Imam Kasozi yakikola naye nga kye yakola kye kisinza okusanyusa Allah okusinga ate ekyange kwe nyingiridde emirimu mingi emirimu mingi naye atugambye hadisi eri Sheikh Jumba nti musobye ekiro n'emisana mbalaba akantu ako sikakulu nnyo mwana wa musobye ekiro n'emisana mbalaba naye nze asonyiwa byonna muneegayirire mbasonyiwe nja kubasonyiwa Allah jalla jalaalu buli lunaku hadisi sahih akka ng'obudde yo bunaatera okukya gye tulira ddaako ng'abuuza baawaliwo abaasobeza
mbasonyiwe banegayirire mbasonyiwe ekituufu nga twebase daba omuntu yasobezza bamunoonya omusonyiwa nga yeebase ngaalinga tagenda kwebaka mu kabuli. Tusaba Allah atuwe okumutegeera bye tusoma bino byetaaga kumpi buli kye tusoma kiba kyetaaga okuwa obudde okituuleko mu ntuula. Omusajja Imam Ahmad bin Hanbal agambye nti ffe ab'Eshaami tewaliyo hadiisi yatutuulangamu ekitiibwa kyayo kwenkana hadiisi eno. Sheikh n'atugamba nti waliwo yagisomanga nga ye bw'aba agisoma tasinza gisoma n'agimalako ng'ayimiridde ayina kumala kukakkana ku mavivi kubanga yali esusse obuzito. Allah nga buli kyatugamba yatuggyako okwambala n'agamba muli bwereere n'atuggyako okubeera nti tulya nti mwenna muli bayala n'atuggyako okwetukuza naga mwenna muli babuze n'atuggyako kino nakiri n'agamba ate bye mukola byammwe naye alifuna ewange katiiki weebazanga Allah gwe bitatambuliranga bulungi toneekwasanga mwoyo gwo wabula otegeera. Allah ayagamba mu aya emu enkolera wama arsalna min rasulin illa bilisaani qaumihi liyubayina lahu situmangako nabbi okuggyako ntuma oyo gwe nneekakasa nti amanyi okwogera n'okumatiza abantu be abanyinyonnyolere bategeere fayudhillu llahu man yasha abanaabula babule liyahlika man halaka ambayina njagala abula abule ng'ategedde wayahya man haya ambayina n'anaabeera nga awangaalidde ku bulamu awangaale nga ategedde. Nkakasa nti banne ffenna tusaba Allah atuwe hidaya kuba tutegedde ki kye batwagaza wano baseeka batubuuliridde wama khalaktul jinna wal insa illa liyabudun saakola majinni n'abantu okuggyako nga njagala bandaga obuwulize olidde era illa liyabudun kino njagala bansinze kigambo kunsinza tukimanyidde nnyo ne kituuka ku ddaala ery'obutakyavaamu makulu naye tukiga nti njagala bandaga obuwulize bwe ndagira nga bakola bwe ŋŋaana nga tebakola kiyinza okusembeza amakulu okumpi okusinga liyabuduuni gwe tusikidde okumala ebbanga kuba n'ekigambo entegeera yaakyo eyamba kinene okukyusa omuntu illa liyabuduun okuggyako njagala nabakola kunsinza nabakola kundaga buwulize yali ibaada kakati kyokola olaga buwulize obuwulize mu kugaana obuwulize mu kukola tonywa mwenge njagala ndabe nta ondaga obuwulize tojja kunywa zukuka ekiro osaale njagala ndaga obuwulize nti oze okusena n'osaala nkubiriza omwoyo gwange n'okugwo nga tumaliriza emirimu gye batusomera nga gya sunna tugiteekemu amaanyi kubanga gijja kutuyamba kinene nnyo ku njatika eziri mu farada zijja tukolera kinene nnyo nga kwayitise minti bwagenda aziba bwe bagenda okusiiga langi sunna zijja kutuyamba subhanakallahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh barakallahu fikum wajazakumullahu khairan.